Yes, bajita afa TV yuji like ngo subscribe inga to commentinge ato sigalinga oje kumideko ato sigalinga oje follow inga songa za Becky jukita yafudo na kuregulo Becky wa SB4 media yafudo na kuregulo eleo na kuro kutanagena kuwa ziki wa sadize ye foto pote foti poto nengo mrabo gwe gwa sose bo kutwali kwa jinja olvanyima gina kuwa guchi kwa yogo ngele kutwali vu ewa e foti poto jagendo kuziki wa na kuro kutano kusama mnane zemi sana ila kwa yagalo kuzika chiba chitagango nga okola chi nga osoka genda jinja obasi kino genda no genda e foot pot ngo kidde nyo na kulwincha obo genda onagena na kulwancha bo ino kire nyinyo ku foot pot wala nyo onzo vugira sawa nga mukago batano kutuka wale foot pot jibagina kuzika Becky ila batu maji bavudde nga basaba mama wa Becky ajazike mama wa Becky anege jacha wa mu mwana wo no bakiki obakiki olwenso ngala koma na ino bulwadde twali amanyi nengo mchala chawo mwana yogo yezalira Naye basitasinga bagambye omuzimu gwandibadde bagumulumba muko mu kyalo naddamu ku magezi omuzimu gw'omwana ono Becky kubanga essaawa ino mukyala tetannaba kulabikako kufa kwa mwana we kyokka nga te yamuzaala kyokka nti maama gy'ali mulamu taata w'omwana yatunka n'omwana we Bambi omwana we yabadde atunka naye mpaka omwana watuse ku ssa erifa si yangu Bambi naye nga kitalo nnyo ekya Becky naye nga maama tenwa kulabika huko kumazika ga mwana chiko mwana wakuzikibwa ancha mama yandi badi atusi na dole nako olwegongo mwana yakafa yandi badi yakina de kwango mwana badde mu badde banga lyonna ni tata yambadde ku kusina bato basinga abinja ulu chuka batali na baluganda ba mwana ono chuka mama we nyina ye kinyinyi nyine ngali eyo bali asitise simya ne mama inako sina bakazi batabuka azaro mwana we nga yamweza lya ye kinyinyi yenga inali na mchao kufa ko bufi kakazi katuka Becky kafudde nga Bambi kitalo nye kya musebe nga twabategeza mawugwe amawugwe kabadde gakosibwa nga tacha sabulungi ate nga alina mu bulwadde bwa banankani bwa mukene nyakugamba akyade kibinyo kusaidia Becky Bambi kibinyo era amawugwe gawese sani gatondo walirwa mukazi watu nafa nga Bambi kitalo nye kya Becky mbagame gena kozipa zikiwona ko lwencha wali ku foot poto kusama nane zemisana era nga bantu banyo bagenda kubayo kulabika nga bamuziki bazikira ku Bambi kitalo omwana kubanga omwana abadde abantu banyo bamwagala abadde ayagala abantu banji nyo omwana ono nyo na daba tiktokers bade bakangala nyaka kazi katu akafide ku miaka 10 iranga mtikaze kaza ku muzika ngai mbagambe za changi kusaba 8 miaka 10 atuhaire atuhaire Becky mwana za wa foto pote yo foto pote jibagenda ku muzika zala ya foto pote yo nga bambi kitanye cha Becky SB4 media bambi amazika gaba isemu nyo ne FB 97 nuko baba bidia bade bacha soka nga bakwatirira ko mwana no Becky ya SB4 nga omulingirawo yali acha deko mu drive mira emula nga basonze akasenta akaba kana yamba ko Becky obulamu ku bulamu bwe ne kitawe yakana akana babiza ogulida gala bichito atugende byo kulya abamugulira nga bichya kulya cha yagala mafina yomu kwa baba wa yakasente ne bame mbere ganyi katonda watu wasaze wosibya muninga bambi musubscribing ate mwongele okulabika nga musabira Becky Katonda amulamuzikisa naye nga maama yita nalabikako maama nozaita gw'omuzimu gumukwatemu ko omuzimu gwa Becky kuba kana ko kafute kagama kasonyiye maama waako yafudde yagamba amasonyiye ne maama yita nabakulabikako wa mukuziika byambuna naye nga byo bambi bitambulatambula essaawa zino nsonga za Becky yafudde nga kitalo nye kya Becky bye bisaawa ne bitambulatambula ninga mama tena wakulaka kumukuzika nga wemba gambi mama yesu ideo gwana gamba ninga wanta basi nga basabi omuzimu gumulumbe muko gumutaji muko mwana guweza ilo umucha auto kuruka kweli yesa wako wanga omuzano bulwa de storage sivi yangu ni wabambi chonye cha Becky msambu subscribing rest in peace Becky.